Bule munnamawulire akola mu Monitor. Bule simanyi oba oli muganda wa Bule oli owa Bule and Mayiga Advocates. Wavuddeyo n'okola ka video kano wammanga. Naye muwuliriza ebiga bya omusajja gw'obadde mpa ekitiibwa. Kola omunisitiri mu Monitor. Uli ebiga byayogedde kuba nabo bawadde ssente. Simanyi sijja kuga nti bakusasudde. Naye statement z'okola Bule zigenda kuluzingisa credibility ne image abantu gye badde bakolabamu. Waliwo ka video akamu wagambye nti Mayiga bamwogera bwe simanyi alina ennyumba Makula n'ennyumba yagizimba akyali ku university. Mukulu. Teri mwana abeera ku university ng'asomera akamala senior 6 ng'asobola okuzimba amaka. Ngera kujjukiza video sasobodde gifune nagirabyeko. Ngera kujjukiza bw'oba oli muganda wa Bule oli patana wa Mayiga. I'm very sorry about that. Bw'oba tuli ng'osigala oli munnamawulire. Kyusa. Kola okunoonyereza ebigambo by'oyogedde obitereza otherwise ogenda kweyokya. Ono Bule ng'ayogera bw'ati. Katikkiro musuubira nti alina okugula amapeesa agagenda ku kkooti ya Ssaabasajja. Ye expert mu ddagala erigenda okumunywewa Ssaabasajja. Ndowooza yatembeeya ebyapa. Ate kakati otandise n'omutuuma nti bwoganye gundi. Katikkiro si shareholder wa CBS, si human resource wa CBS, si manager, takola ku CBS. Omulimu gwonna Katikkiro bwakola buvunaanyizibwa bwonna singa bagenze n'obuvunaanyizibwa ku CBS. Akikolanga omutume okuva ewa Ssaabasajja genda okole kino, genda okole kino, wabula wano. N'okwogerako ng'omuntu kubanga tosobola kugenda ovumire bantu ku CBS. Katikkiro n'awuliriza n'atayogera kate naye tayogera ng'agamba gwe oba gwe pulezenta. Abuuza gundi Senkulu tyowaayi erediyo ey'Obwakabaka muvumirako bantu ekitegeera n'abaga I think you can do better ekitegeera. N'ekirala oba awe ekigaanyi nti bannaye twagala kino oba tuki n'abayirawo omubiri nga ki nga ye ng'omuntu in his capacity. Waliwo yantegeezaako nti waliwo ekiseera Obwakabaka bwalina amabanja nga naye amabanja ago oba gali ku BBS CBS ekitegeera. Kino sikidako bukakafu naye nkubuulira kye nnawulira. Owekitiibwa Katikkiro n'ayiwawo omubiri n'agenda n'agamba aba URA nti abagantu ba Buganda bampuliriza. Which is true. Kitegeera tubeeyo tukolewo engeri nze nange nange ku bantu bano bakubiza okuwa emisolo mufunemu naffe tufune engeri gye twekompasetinga. Sikyo tunayambala konsuti n'agenda n'akola ki n'akoleyo baleme kuggalawo mikutu gino naye nga ye akozesezza feesi ye gye yakolera kubanga njagala okugamba. Alright, mukulu Bule mukwano gwange njala ku addressinga mu points gasatu wano. Njala kujjukiza CBS FM radio banyiri omanyikiddwa ba shareholders kabaka tatya na shareholders sina nyo CBS. BBS Telefine ya Charles Peter Mayiga n'omukulu Mayiga Kimba Freeman. For reference, genda osanga omulema alina ku street around Menga oba ne mugunaona obuze BBS yande CBS. Bw'oba oyagala okumanya ebisinga kubira w'ekitiibwa nta ajja kuwa information ani nannyini BBS Telefine era ananyini CBS. Kati bw'ogamba nti Mayiga simanyi yaani simanyi si ye nannyini radio si nannyini biki tubeera ne reference wano kuba gwe oli munnamawulire saagala nnyo okugamba nti tugenda kuyomba kuba nkulabidde ebbanga ne simanyi akasente kaakuyiseemu kati okukyusa. Ono senior presenter made in Sireko Sebuli ba siyaasa ng'agambako jjo omugezi extra munnange radio si yaffe buuza Mayiga. Nawe tukwagala.
Avere kuli chindara kwa bera. Radio yange gaba buza mayika. Muganda wange Bole omugati oba akuwadde gwa kidda walime oba gwa bofulo oba akuwadde gwa hotel of Switzerland hotel of Acha yesu ndi wali ne ku hotel of Bole Switzerland wali ku hotel of kubanga isingali ku hotel of ndibe tokola bintu bigenda kuswaza na kujja credibility yo ekiri nkugambye things concerning Mengo nebiri kabaka sigala mu monitor kola mawulire ebikwatagana ne Mengo bitulekere fa babadde babitambulira ke banga lina sagadde kujologa kubanga wekitiba munda mawulire mu field ensonga z'Emmengo baba kuwadde bofulo bakuwadde kidda walime baba ku ne tip top te wamuli yako ne tip top siro nsiba bullet wali ku tip top fetu wali ku tip top migate yiwajisibanga ne mbipapula ngabe mbipapula byalinga ko stripes za blue eza yellow neza sort of blue tip top ne tip top wamuli yako nsiba kati baba kuwadde bofulo jajja bofulo bakuwadde mubi chusa ensonga z'Emmengo zireke mayiga goleza tumumanyi ojja kuocha ne public ekuchawo chobadde nga tobadde ina credibility ensonga z'Emmengo neza kabaka zireke kubanga tumanyi kati ntegeddeko sina hotel of kuba nterena ku tip top fetu wali ku tip top yesonga tuine ndowooza y'amaanyi nnyo hotel of date wamuli yako oli ku kidda walime oba oli ku kisima ina migati gye mu baba wadde mu muli ne South Africa ngale boboga basasudde ensi bisale kati wali okulya no kombe sowan mubanga tono nnyo mugenda kulaba babloga ba NRM oba ne babloga abapya abasasuddwa sente nga mission yeno ey'okutanishingiringira Ssaabasajja Kabaka ekulembeddwamu Moses Saligo bayita Bebe Cool project yeno sente zaafulumye project egenda tandika ogandi Ssaabasajja Kabaka si mwana wa Muteesa ebimugenda biwulira nga balumba Ssaabasajja Kabaka bubi eyo project yakuliddwamu Moses Sali sente state yazitaddewo bigenda tandika okujja naye njagala mbirabe nga diversion abo mbatulekere project ejyotandika okukolerera Ssaabasajja Kabaka si mwana wa Muteesa ebiwoziwozi bijja naye Moses Saligo mwetenga Bebe Cool yali mu programu eyo nebisajja bya NRM propaganda list ebigenda otandika okukola ki okutandika okujja okukola emboozi njagadde bategeeza nga obudde bukyali kati bannabule mwatandise obbala boogera ebigenda bitakwatagana naye njagadde bategeeza buli omutereze waalina okubeera kale mwenna Abaganda nga nfundikira ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka mukulu Bule muganda wange ne mukulu Makolo Kavuma njagala nzebyo ka video kajjaffe akwasaganye ensonga z'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka eyandibadde at least nti ensi yakyukamu yandibadde nga y'omu ku abo abaliraanye empologoma ya Buganda okutuwa update jjajjaffe Kasujjulubinga ng'akugamba nti Ssaabasajja Kabaka tamulabangako omwezi guno nga 19 oguwedde nesitula nga mpulidde amaloboozi gammwe ne ngenda ku lubiri ekireka asangawo amagye ne baŋŋamba nti nga tofunye lukusa kuva wa Katikkiro Peter Mayiga wano weta nali mu mmoroka njeru eyakuruga waliwo eyanyamba okunvugako zaali ssaawa 3 ez'okumakya nagezaako okukubira ab'omu ofiisi ya Ssaabasajja Kabaka essimu omwami Douglas Mukiibi nenjogera naye ku ssimu nambuuza nti gwe tomanyi protoko walisoose kubikolaakolako tunaakuyita kaakati bwe balaba nga kibakwasizza ensonyi wayita wiiki namba nga 26 ow'ekitiibwa Katikkiro ng'ayita mu sekretary we omuwala Allen yakubira ku ssimu yange nanga nti ow'ekitiibwa Katikkiro ayagala kwogera naawe nenjogera naye nanga nti Ssaabasajja akutumidde ayagadde kumanya oba oli bulungi nemmuga nti ndi bulungi ngeera bwe munda kuba nze sirina kirwadde nze sirina bisukaali ebyo sirina puresi nemmuga nti nze ndi buki bulungi kakati ku nsonga eyo abantu boogedde ebintu bingi
bwebanga nnono yeruma Ssaabasajja Kabaka njagala abakulu abakwatibwako enkuuma ya Ssaabasajja Kabaka nze bampe eddakiika ezi ndabe Ssaabasajja njogere naye nga ndi omuntu ogwo tulabe bwebanga nnono kubanga emabega kumulwanya muri Kabaka nali mulabe emirundi 3 buli wiiki njera twogera ku bintu by'eggwanga lino era Ssaabasajja kumulwanya muri ku Walusi ndyolwe ebiri naye kati ku mulembe guno munnange ebintu byazibuwala nze Kabaka simulaba okujjako nga yampise wabeeredde paka mu 2020 okutwekobenga eriyo emikolo naye nga baabe ennenge babadde tebasobola mu ddakiika 5 nga bakuwadde omutano muganda wange Bule onawooli ne muganda wange Makolo Kavuma migati gye babawadde migati omukola ku lwa Buganda ensonga ezimu ozireke temujja zisobola oyo yalina okwasaganya embeera zonna nga Ssaabasajja Kabaka akyaddeko ewakasujja so si Mayiga so si Munnayuganda yenna ensonga lwaki naffe abatalina kuyingira mu nsonga zino tuziyingiddemu mainstream media kwe mukola bagobako Ssaabasajja Kabaka munnamawulire wa Kabaka eyali amulina okumulipootinga amawulire omwami oyo amannya ngerabidde gagenze musajja awangalira Makindye yeri Kasolo wekitiibwa Kasolo ye sort of yali munnamawulire wa Kabaka Kasolo ya ifa bw'oba mujjukira erinnya lya munnamawulire wa Kabaka naye nga kuliko erinnya Kasolo kuliko erinnya Kasolo waliwo mujjukira kuliko kuno abantu bakulu bataata bane bakojja basenga muzijjukize munnamawulire wa Kabaka muyita Kasolo ya Kasolo mwami Kasolo mukulu mwami mukulu bamugobadda nga ndabo gisimufungitse bamugobadda kati mukulu sigenda kulwana nammwe bwe bawadde ssente naye mwete mubeereemu nga mutegedde ensonga nga bweri kati eyo tuvuddeyo buli muntu sigala ngo bajja Ssaabasajja Kabaka bamuyita Dick Kasolo webale nnyo ssebo mukyala Kabanda Rita Violet webale nnyo bamuyita omukulu w'ekitiibwa Dick Kasolo Mayiga yamugoba lumu January Dick Kasolo bamugoba mutwe gwange gukola banna mutwe gwange gukola Dick Kasolo bamugoba lumu January kati okulaga nti Ssaabasajja Kabaka Mayiga kyakola akitegeeza CBS FM yennyini yafulumbiza ekifaananyi kino okulaga nti entebe ya Buganda Ssaabasajja Kabaka mwatuula nkalu teriiwo so nga ate ensebe ya Ssaabasajja Kabaka bw'aba taliiwo ebikkibwa bulungi nnyo yiiyo erina kubikkibwa bw'aba taliiwo naye bakulaga nti baagikubye ekifaananyi ne bagikuleetera nti kikyo kulaga nti Mayiga yaani Mayiga ye Kabaka kati munnange okusookera ddala abasinga omugi lwaki tumanyi kwogera ku nsonga zino tuzoogera olwensonga nga nfundikira katundu bwe katugere ku general information wano nabagamba program Bulange Mmengo nagikola sinange saamanya gikyava ekisookera ddala ndi musajja Muganda ndi muzzukulu wa Buganda jjajjange Lumbuye yali musajja mulwanyi abaalwa ne bawangu ne balwana ne bagaziya Buganda yomu kubawamba essaza lye Buweekula n'amasaza amalala jjajjange Embogga yomu kubakwatanga ensawo ya Ssekabaka Muteesa nze banzaala Mmengo Kisenyi mu Sserwanga zooni tewawera kilomita okutuuka ku Lubiri banziika Ttanda Kiwambya ku nsibuko Buganda bwatandikira ewa Nambi n'ekintu ewa Walumbe mu Luzungu bagamba what a coincidence kati nga jombuuza Lumbuye yaani nkubudde banzala ku Lubaga Road Sserwanga zooni tewera na kilomita otuuka ku Lubiri nziikibwa Ttanda Kiwambya ewali ensibuko ya Nambi ne Walumbe n'ekintu obuvo bwange nva Sugenzi Gomba ewazikibwa musajja mukulu Lumbuye
Tulina n'ekyapa eky'olukumulwenda 00 ekyakabugo ebyasooka okufuluma kati gombuuza mbu njogera ku nsonga za Buganda nga nigoloza nzogerako mayiru lwaki nzogerako. Mbuuza mbu ate azogerako ngani. Nange simanya nninnya ku ntone nzija nonzogerako. Okitegedde? Nakugamba nti nze antwala wa Ssaabasajja Kabaka yejjaffe Mazigi. Wali omuliddeko muvuyo gwonna ogwansima bala abasajja bagenze wa Museveni siba bakoze biki. Wali omuliddeko Mazigi ngali muvuyo gwonna. Musajja musirise tanye katava mwadde ekigambo dai. Very smart. Small and cylinder. Tava mu kigambo dai. Era bwatula bwati asirika. Tanyega. Very intelligent, small and cylinder. Tayongera. Teta mbuvuyo bonna. Kati gojjo mbuuza mbu simanya abyogerako ngani. Kati ndowooza otegedde. Kati Abaganda mubanje Ssaabasajja Kabaka tumusabire gyali tebakutiisa. Mayiga atadde ssente mu security bakwira abana bakola video asasudde ba blog ategedde South Africa kwa badde ssente mu Uganda asasudde bannamawulire ne mu diaspora abasasudde. Eyo nvuddeo katugenze ku general information. Kati tutandise bulungi nnyo. Madamu Anita Amongi gye baliko nnyabo. Kansubire nti oli bulungi. Ekikugoba. Kyambadde galubindi ate sizaawo loading. Ziri transparent zira buli kimu. Naye ojja kuba bulungi tofaayo. Kansubire nti ne mukwano gwo mukulu de mpuga atuuse n'akabinja kabako naka DP block. Kati ndibavira ku ntono ka video pati y'okubiri etandise. Munnange ebibadde mu birabye ye kubanga tujidde ku mutimbagane essaawa zino nga n'eggwanga gye balira ensimbi erya Dubai obasawo erya Dubai ligambye aligera teekawo litegeeza banka zonna ez'omu ggwanga eryo okubanga litandika okunoonyereza ku akawunti zonna eza Anita Amongi zeefaananyiza Anita Amongi ne baminisita ebintu byabwe n'ensimbi zaabwe zikwatibwe kitegeezera kwanjula esiridde. Wawona banka ye Switzerland bagiyita Royd. Eno Royds, welcome to the club of Royds. Eno nayo yagadde ssente za Anita Amongi ebagiyita Royds. Esangibwa Switzerland ne branch ya eri Bungereza. Nina branch ya Bungereza wa eno yagadde accounts za Anita Amongi na buli kimu. Kati ekuba omunaku techa. Kansubire the president yatuuse. Ekuba omunaku techa. Bweba kuteekako sanctions eggwanga erya Bungereza. Kiba kitegeeza ne mu nsi zonna ezikwatagana eggwanga lya Bungereza zonna mu Europe, mu Africa, mu Asia zonna zigenda kuteekako envumbo n'eza Commonwealth countries. Kati mukulu wandiddamu okukubira Barclays, wandiddamu okukubira Absa, Stanbic, kino bagamba Madam Sadolin, we are very sorry. We still have some obstacles in transacting your transfers. I think you should contact the head office of Stanbic or Absa Bank for more details because we are unable to transact your transfers. Very soon, back in the kubira basimu bukazi mugabe omanyi teri kinyizanga obukazi obera ku simu ng'okubira ka Airtel n'okubira ka MTN n'okubira mu customer care wa bank kati kusinika ebinyo ku ssente zo nekakuli bwe bitategeereka. We are very sorry. Kati maama obukazi bugenda tandika okukubira essimu obwo ng'obukubira okuba essimu nga kakubuuza ssente zizoka genda ya very sorry ojja kukakasa ggwe lwaki enkoko enywa amazzi aye n'etafuka ojja kukakasa. Kati kiki ekiriwo kikino olaba abazungu bwe weegomba okufuuka abazungu batandise okugo ojja kudde mu kkala y'entuufu. Weerusa ofuuka abazungu naye abazungu banne bweyagala okufuuka batandise okugoba ojja kudde mu kkala y'entuufu. Wagambe toyetagisa visa ya Amerika, toyetagisa visa ya Bungereza, neebokedde toyeetaaga, no problem. Naye ojja kuba bulungi. Kati mabegako nakola video ne mbagamba nti meeting yatuli wampuga de mapuga ekyengera bwe bakola resolution bw'okusalawo nti bagenda kukola kye tuyita retreat okudda emabega baddeko mu Nuupu. Abali ku videos abangobera ekigambo ekyo nakyogera
nabaganda basajja bano n'abakazi bagenda kukola kye bayita retreat okudda emabega nakyogera kati Mr. President njala sooka oli obugaba bakabange buno ne banayigo nabo mpuliriza bulungi nnyo waliwo olugero mu luzungu olugamba nti once a thief is always a thief nti omuntu bw'abeera omubbi lubeerera omuntu bw'abeera omubbi n'abbako olunaku lumu lubeerera abeera mubbi. Once a killer is always a killer. Omuntu watta lubeerera abeera mussi. Njala kubuuza abakuba endeka mwoyo oba akadda nnyuma ebizibu ebyabajja mu National Unity Platform twogerera amafuukuule mwogere nga mulinganga abagenzi mu ggulu ebizibu byavuddewo. Nze mbuuza ebizibu bimwayimirira ku TV ku radio ne mwogera nga mukinimbuka ng'endiga eyasizza ekibya byavuddewo mulyoke mudde tebinnavaawo bwabyogera bikyaliwo kiki ekibagoba kiikino olwatuuka ekiyunula ennyana kiva mu kibeere The Mapuga Mpuga and the company advocates omuli Abedi Bwanika, Mwanga Kivumbi, Joyce Bagabemanga, Segona, omuli kana akasajja akampi akalinga kufulu ya kabuyonjo ka kawempe eno ka nabayirawo omubiri simanyani yali munnamawulire bakati bayagenda kabuwoko ani onani takyawulikana kuli bwogera kirinnya lisamuka ani kana Bashiri Kazibu n'abala bangi nnyo kasasiro yenna munnange akuyinula amalinnya bwogwa akuyita kadduwannema. Anita Amongi yabadde co-sponsor and co-director ow'okusula ekibiina kya Nuupu mu ngeri yonna esoboka era nga yabadde fanda nga yatambuza balobo n'obatwala wa Museveni n'okukola buli kimu nga yabasuubiza n'obasuubiza nti ne bana bamakaadi ye ng'akozesa kubajjukira Anita Amongi kyembadde temumanyi kati katandise manyi Museveni kwoli Semwai Boss kwoli Iso kwoli Anita Amongi kwoli ne parliament kwena buli omu kwoli. Anita Amongi yali yakola strategy nga akutte judicial system emuli mu ngalo. Anita Amongi yali akutte police ng'emuli mu ngalo. Anita Amongi ng'amagye gamuli mu ngalo. Anita Amongi parliament ng'agina ebitundu 7 ku buli 100 mu ngalo ze. Kati ng'awulire kazi limulinnye ku mutwe ayagala ntebe nnene secretly ng'alowooza yose tetasobola kimanya. Meeting zabadde nga gyafuna n'abantu amu ng'abasumirako nti wayi tuyinza okukola bati ekintu kino tukivuunika. Kati Museveni n'amanya nti Anita Amongi yafuna omuzimu ogumugamba ati asobola okutwala entebe eyo. Yoseri n'akimalaga yeyo pulani gy'alina. Okay, no problem. Katulindeko katono tulabe. Yamussa akasiiso. Kati embassy ya Bungereza yakola okunoonyereza kwayo ng'esinzira ku information gye nali mpa wano. Okwongera okufuna reference nabo bajjawo kye tuyita parliament exhibition eyakulibwa Spire ne Kakwenza Lukira Bashayya ne Joel Ssenyonyi ne balinkinga information ne details zonna eza transfer center zakolebwa ngezo. Bungereza nepikinga interest negera nekola investigation zaayo ku ground nekola file soka negisindike Bungereza netula. President Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yagenda e Bungereza mwamulaba nga atudde member of parliament n'ateekayo file n'agiteekayo file netula. Omukyalo ono Parliament ya Commonwealth bwe yatuula mu Uganda yayimuka n'agamba nti ensi za Africa kati tuli independent era naffe Africa tusobola okuva mu Commonwealth ne tusobola okweyimirizaawo oba ekitebe kya Commonwealth ne kiva e Bungereza ne kidda mu Africa ne tusobola kuba nga tuli independent. Tukooye okubanga Abungereza atumanyira nga ate akozesa bisosi zaffe na buli kimu.
Omungereza n'akyula agamba okay, no worries. Ne basirika. Kati Museveni bw'amanya nti ono alina ambition y'okuvundika ekintu kino ng'amaze kubanga yasuubiza bampuuga wano yabagamba judicial system ngirina, nina poliisi, nina amagye, parliament ngina 70% and I have money. Sente nga nazaazirina. Omukyalo ono teyamanya Museveni akola atya ebintu bye. Bungereza malokola okunoonyereza kwayo. President n'ateekayo fayiro ye. Kuga Bungereza ali ekozeeko 25%. President n'ateekayo fayiro ye n'ekola 50%. Eyo n'efuuka 70%. Kati under Museveni's influence ng'akozesa bambegabe neba abamuvujjira obunyama ku international level batuyita ba lobbyist omuli omukyala Linda Choka n'omukyala gwe bayita Linda Choka basinga obungi bali mu omukyala gatogera koyo omukyala Mungereza n'akosa ne Marijani Black ne bakola recommendation file bagyongerayo bayongerako 30%. Fayiro sanction neziruma. Kati ng'ekimukuba atamanyi kimukuba kituufu. Yeebuuza Bungereza yenkuba, Kyagulanyi yankuba, wa Museveni yamukuba. Wakati ekimukuba omwandawe. Ekimukuba omwandawe. Kubanga takisubira nkoti Bungereza mutakosa tekibanga mu history wa Uganda tekibangawo. Okitegera? Kati yabadde amanyi nti yasinga otegeera. Kimukuba omwandawe kati. Sanction zize buli kimu. Kati mubba okunga natuka mugo ayinza ofuna eza America ate zombi nnyo ziriko bazita Majeski ezo sanction ziba mbi nnyo. Kati obuzibu luddawa eyo tuveeyo sagala kubalandaza. Obuzibu buno omukyalo ono yabadde atwala mpuge wa Museveni. Era nga ba MP bali abiri mu batano yatwala byatundayo. Be babadde base ya mpuuga okuyuza NOP. Mujjukira bade bataddewo project y'omuvubuka oli gye twakubye nga bakoze MO nga bagenda kukola nga propagandalist bano bonna bamuzeeyi Kibalama ne baani bonna abo twabakubye ne tubateeke twabavudde nako. Kati nga Anita Among yabasuubiza nti ne omuyuzamu ekibira kya NOP ne bamakka ne mugenda okwesimbawo. One, nkozesa koti bajja balangirira. Ngenda basasulira ssente za campaign ne babakubye mu kalulu. Nja kusasulira ssente za ttaamu yo namba ezigenzo onozoyinza okusasula mu ttaamu yo. Ne bagamba kyekyo gwasinga madamu Sadoli. Gwasinga mu kintu kino Sadoli. Kumbe Katonda tali apana. Ate nga n'abasisi ba pani bagana okukyusa shape ya pani eva worldwide baseka pani style ya round. Kale Katonda yakoba bintu bya round yagalamu bintu biri mu design ndala. Kati munnange obuzibu bwavudde luddawa. Anita Among olwamutaddeko sanction zibweka pa ne basiba ssente ze n'ebyobugagga. Jukira ne sente zimusize zirimu bano babaavu. Etteeka lisoma nti teri speaker ateekeddwa kubanga atuuza enkiiko za parliament ng'aliko sanctions ebadde nti already abadde alina be yamanyira mu NRM. Kati sente baazisibye naawuli bamunyonyogera bali bakunyongeddeko omuntu otegedde agenda kunyonyogera bamunyonyogera. Kati 25 abampuuga bategedde nti kati abalula esiridde abadde abataddemu okuwayinula essaawa nabandi mujja mu kifo kya sipiika ne bateekawo omuntu omulala. Ekyo kiri inevitable essaawa yonna kisoboka. Kati obuzibu luddawa. Wiiki bbiri bagamba badde ngoberera mpuuga batuuza enkiiko zaabwe bazituuza ku papapo gye batera ozituuza. Wiiki bbiri bali balina okulonkinga ekibiina kyabwe. Naye ekizibu kiri luddawa. Bagenza okutunuulira Anita Among.
ng'ekimogoba kyambadde gisitulinga obina buli bwe butambula butekera bwe buti ale kimulabira kina ne binoculars kimulaba ngagamba kati eri kirabika wafudde tuddaludda wakati kati Mpuuga ng'asooka ayita meeting eyasooka n'ayita bano bonna balebo MPs 25 ku papapu mu kulonching boogere butyo bagenda okulonching ekibiina kino bw'abayita obwa Secretary General yali yabuwa oba yenna Mugoreti omukyala aveyo Masaka kakyala akampi akataketa kaka akoogera ennyo kana mugga kali kafunye wa Secretary General kati bwatuka mu meeting ng'alinda ba MP 5 nga bali balabiseeko wajja waba batano nga ne Secretary General Namugga essimu yagigyeko terabikako nga bagamba nga basajja essimu bazigyeko bonna ng'asooka tukoze tutya ng'olubalutta nga badda mbayita meeting endala era wazzeewaaba bana nga logera badde ayagala okuba Secretary General Bernard Abukenyo noweeruweeru naye amasimu yagajjeko teyazzeemu kulabikako nga basigadde mu Mpuuga ne Mapuuga Segona Wanga Kivumbi Abedi Wanika n'abalanga babiri be balabiseeko 25 buli omu kati kyovulaba waliwo okulera okukomba essowaani abadde wakyagulanye ssebo baali batububisa biki naye naffe ne tumanyi kati tukomyewo biki kubanga oli abadde director wa movie yaabwe Anita Amongi emmotoka yalinnya y'amagye ng'ate yadiweya nga nekukuteriko ntabule bali ekimotoka ekyakuba balinnya ekimotoka ekyenkokoto nga atabule kati one ekibiina kimulemye okukola ki okulonkinga abuli mwada batano babuze Jukira Museveni yamugamba by all means twagala nga abantu bonna bavuddeyo kati batandise omwoddukako kati already project ya data day okusula nduupu nga bwe batadde oli bloga waabwe mwagikubye neeyiika kati de Mapuuga agamba wagwana kyekiddako takimanyi zembiro zemulaba nabakomawo zembiro zemulaba nabakomawo naye njagala kubuuza president bano ekyabatwala nga bagenda ewa Mpuuga ne bwe bayogera byaggwawo omubbi asigala mubbi ffe tukooye obuvuyo ne bagambako bagenda okulwanyisa ekibiina ne bagambako nti bagenda kuba offices wa countrywide nga bazirumba nakibagamba nengamba ne president wulira Mbagambye babakekiri ebusiya bagambye babola eridiyo ababadde bagobera video bagandi bagenda kulumba office countrywide bandikoze kolako effujjo kati eno simple analysis yange ne logic yange Mr. President n'abakulembeze mu nabali mu national platform ne bannayuganda mwena
nzikiriza mu Katonda gwe simanyi oba mukazi oba musajja nenzikiriza mu Katonda kubanga byenda byene byempuseemu n'abanzadde ne buli kimu Katonda gyali era w'amaanyi ne mu kubeerawo kwa Katonda waliwo atalwana ne Katonda ku bitonde bye bwe tuyita Sitaani. Njala bategeeza ne Mr. President Sitaani talokoka. Singa Sitaani yalaloka singa tewali azimba mizikiti, singa tewali azimba makereziya, singa tewali azimba church. Mr. President, Sitaani takola ki? Sitaani talokoka. Singa Sitaani yalaloka singa abasosodoti bapasita bamasheki bamuwalimu singa tebalina mirimu n'okuba nti Sitaani talokoka. Yensonga lwaki tusigala tumulwanyisa n'ogenda mu mizikiti mu makyaki okusaba. Bw'owulira ebigambo byange bino bikulaza luddawa. Akakyama amamera bw'okagolola kamenye kabumenye. Sitaani talokoka. Eyavaawo ng'ogamba nti Nuupu kibiina ky'abasiyazi tekirina structure, tekirina ssente, kikolera Museveni. Kati ate bw'aba akomawo byayogera byavaawo oba nedda. Eyo simple analysis yange logical okutegeeza omukulembeze n'ekibiina kya National. Faamu twakuwa ku ovuyo ky'obola ni Museveni ye buli muntu yakyamanga ng'akuttirawo tayagala kumanya. Ebayigoni ze bayigoni kiba kigenzi kiba kigenzi. Omubbi asigala mubbi takyuka. Mr. President, nkugambye Sitaani takola kitalo kubanga Sitaani singa alokoka emizikiti giba gigenda kufuuka mu kirala oba amakanisa amakerezi n'abasabisa oba basomesa n'abatubulira mu makanisa bali obyemu bate bakyalina mulimu n'ekibabeesa n'emino kubanga Sitaani abeerawo olubeerera kuzoganya bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala bwe yateekawo okuba nti Sitaani abeerawo olubeerera takyuka. Mr. President, kiri gy'oli okusala ne mu by'obufuzi nga bwe mbimanyi buli muntu alwana nnyo okwagala okubeera mu kifo ky'omuntu amuli waggulu mu ngeri yonna esoboka. Nkiddamu munnabyabufuzi yenna alwana nnyo okulaba ng'abeera mu kifo ky'oyo amuli waggulu. Oba atuuseewo atya yalina okubeerawo. Mr. President okimanyi kasajja katono okanyomera mitala wa mugga. Abasajja bano baakunyooma ate okunyooma kwabwe tekuggwangawo. Bye babadde boogera tebigenda kukyuka bisigala bye bimu. Ffe tukwagala nnyo n'okusinga okubeera mu by'obufuzi ebyo kubanga ogudde abantu amaaso owadde abantu kye tuyita kaleji okuvayo okwogera ensonga nga n'abasuubuzi kennyini baasaze baviire Museveni nga bategedde amaanyi ge balina. Mr. President, ngira kugamba ekigambo kimu. Abaana bangi abasomye abalina omukwano eri eggwanga lyabwe nga tebanoonya bugagga. Kankuzeeyo kemabega bassekamwe abaatandika omutimbagano guno ku lw'ebyobufuzi okulembeze twali bangi. Abantu batukanokana nti obudde bususse buli omu asookawo emu n'eddakiika alyoka ajje ku live gwe vaako olyadde kune. Bali luddawo essaawa zino. Bonna abasinga kwaliko n'aboogerera Olujapaani, Olufalansa, Olukinga boogera where they are nowhere to be seen. Tebalina mutima gw'oggwanga. Nagwe struggle. Twandireesitandika okwa-identifyinga abaana abalina obusobozi. Teri mmeza yawa byabufuzi nti ono baamutondera kubeera mu kifo kino temunnabyabufuzi forever. No! Abaana gye bali abalina omutima gw'eggwanga. Ng'ensonga agenda jjogerako nga bweri nga tagenda kukyuka. Sitaani okukema kimukakatako. Gwe bakemye yasigaza okukkiriza nti bankemye oba nedda. Mukulembeze nkusaba otandika okunoonya emiti egiggumiza ekibira. Bw'osanga ng'omuti ogwa settala nga gulimu omuwulenge tegusobola kukoomesa mmere n'eboobera mu by'obufuzi, munnabyabufuzi asigala munnabyabufuzi takyuka. Naddala nga obyobufuzi mulimu gwe so si kukyusa ggwanga.
nkidda mu kulebeza statement yayo naddala nga munnabyabufuzi ebyobufuzi gwe mulimu gwe ng'ekigendera kye si kyakukyusa ggwanga. Bakadde bannange betuludde ku internet nga bakola ebyobufuzi abakomenti nga basharinga abakola live babaddeko kuno bamumanyi twali tufudde ku campaign eziwedde abantu bateekamu ssente zaabwe abantu bakola buli kimu baafiira ebintu byabwe ne batuuka n'okuwa pressure lwa struggle ne bali disappointed n'abantu bano nze singa bwe bityo anti batandise okuba akaddannyuma ate beerabidde nti akaddannyuma kassa bagenda nga amawaggali gabawaga nga Mpuuga abawanisa amakooti ng'abalaga nti bakitalo nnyo okusinga NUP n'abalaga nti ffe tetusobola kulwa bifo mu paalamenti oba tutya oba tukomeddewo ku NRM tujja kubeera mu paalamenti oba tutandise pate eyaffe empya tujja kufuna ebifo mu paalamenti anti atuwaga wa ssente olwo beesibidde ku Anita Among yabawaga nnyo kubanga bali bamanyi nti yasinga amaanyi mu ggwanga Uganda era bw'obalaba mu paalamenti Anita Among bamusinzanga Katonda mukazi naye n'abasajja bamuvunnamira lwaki kubanga wa ssente e Uganda omuntu wa ssente asobola okujooga nakukola buli kyayagala naye ate beerabira nti amaanyi tegalya kubanga embazzi si yeewaata Kyagulanyi Robert Ssentamu yabassa akasiiso anti ekiyita waggulu otega wansi empungu terya bire yalaba nga beewanise mu bire agamba kandabe gye banaakoma bwe batyo olwaleero batandise okudda gy'ali nga bamwegayirira bamugamba nti tetwamanya bano abatusigula bali batuwabya buwabya tusaba otusonyiwe tukomewo mu kibiina ki National Unity Platform kubanga gye tuli omuliro gutandise okutwokya lwaki beetonda baddemu NUP tulowooze nti ekibiina kye baali basuubira okutandika kyagaanye oba tulowooze nti mwali Museveni wadde batembeeta nga wadde bannakibiina kya NUP Museveni ate yafuuse mubi mu kaseera kano nedda abadde abawaga nga bateekamu ensimbi abadde Anita Among bamutaddeko sanctions bank account ze zonna eziri mu mawanga ag'ebweru zaasibiddwa jjukira nti ensimbi ye tagitereka mu ggwanga Uganda kuba yeekengera nti eggwanga lisobola okukyuka ensimbi zange zino zonna ne bazisaako envumbo atereka mu mawanga g'aba amagulu meeru bwe batyo bamutaddeko zi sanctions takyasobola kuggyayo ensimbi ze nawe gutyo ababadde beewaga olwa Anita Among bali mu kaaba bakimanyi nti ensimbi keeweddewo balina kudda gye baava kyali butuli kindibizuulye kaka wulira obulumi Wayiso bayitamu eri abasajja bano twakola ebintu bingi abasajja b'okutuukira we bali mwakola ebintu bingi abasajja b'okutuuka we bali niyo okutandika okulya mu struggle olukwe n'okulya mu struggle abaana abantu abali mu makomera n'abawambibwa kinnuma wulira Wayiso bayadde ayogera omuntu atakyawanga Mpuuga yeetaaga okukyawa Mpuuga kankaddemu wano omuntu atakyawanga Mpuuga yeetaaga okukyawa Mpuuga omuntu yenna atakyawanga Mpuuga si bino byakitala nti oba yali asasuddwa kutemula Kyagulanyi si nti oba yali asasuddwa kukola ki naye omuntu atakyawa Mpuuga ng'oli munnayuganda ng'oli musuubuzi oli mwana wa ssomero oli muzadde oli munnansi obonaabona ifeesi simanyi biki nga tokyawanga Mpuuga olina okubala ekikyamu lwaki Wayiso tolazinga musonyiwa ku byakato naye Mpuuga buli bw'oyongera okumanya byakoze ensi eno mu paalamenti awo naye bwe gakuyungula negazine